nkwaniriza nnyo mukwano gwange kabbinkano ku TV1 nze munakyalo Kaloli Seruka Batovu webale byokozeeko ab'ekikuuma mbogo mukulikeeyo kwerekera ku mama ffe omulongo Luyonde Kyaluyonde ennakazi bati tubaddeeyo anti matumakola munamule waffe fuddeko Tom Mugerwa abeera mu Amerika gy'abadde akolera yafiidde mu kabenje yakolerako mu Citizen n'akolako mu Popular New Times n'abeerako omukuŋŋaanya wa Terehe Siita olupapula lwa katabo akafulumizibwa amagye ga Uganda bakulu mukulu bantaliza baliko bakamaabe mukulu Ankunda n'abalaka Kirima n'abalala mwenna tubategeeza nti omulambo gwa Tom Mugerwa gugenda kutuusibwa olunaku lw'enkya Oweekitiibwa Honorable Ssebungu Gonzaga Ngambi saa 7 ogw'emisana bamutwale mu maka ge gabadde yazimba wano waggulu wano katale waggulu awo wali obadde amaka ge ku Lwokusatu bamutwale e Masaka bajja muziika baita kawoko Bukoma Nsimbi ku lunaku Lwokusatu zijja kuba ssaawa 8 Misa Vicar General yennyini ya George Kulembera tukusasidde nnyo Taata Ssekibaala ne mukulu Martin Sentongo Town Clerk Oweri Antone ebyo byaffe bya bulamu bwa bulijjo abalina abazadde abakutte ekibiina ekyomusanvu muyogeyoge mukulira eddala mwe bali kuweerera mwe bali kulabika naye nga byonna bimaze okuggwa ebibuuzo bingi ebiri mitwe y'abantu programu efaana bweti kyenkana buli mwaka ngikola ebbanga limaze ku Bukedde TV kuno era tukyebuuza nti okuyita kye ki omuntu ayisa aba na maximeka twebuuza ebibuuzo bingi nti ku P7 awo kwopimira amagezi g'omuntu nekyanabeera mu nsi ye bw'ayita n'afuna bona n'omutikira n'engule gy'omutikidde ne mujaguza n'embaga ono kitegeeza nti amazeeko kale ebibuuzo bingi ebiri mu mitwe gy'abantu ate kino ekyazze ekyabazadde bano bampeerera ndi Kampala bagamba nti ebigezo byabwe babasaliriza seebandifunye buli agambe n'akasomero ke kawoko eri kawoko mati kawoko abe kawoko kale awatugenda okutambiriza programu eno olwaleero nyaniriza abakkiriza okujja mu programu eno nina kuko abakulu bamusomero babiri aba primary n'omukulu wa secondary nenja kusooka okwaniriza muganda wa James Wakoko ye deputy principal wa Gombe schools neno wa junior school ekiri mu Gombe schools nkwaliza program nenza sewa sima bakingendo kujja mu Gombe aba mu Gombe n'amanyi gesomero lya Gombe komwe bamu ku banene abagamba nti babasayiriza ndowooza nedda sewa musibe mugamba buza ku bantu baffe abatulaba ku Bukedde TV mbaniriza nnyo programu eno ng'omwanjuzi wa programu abagambye nze James Wakoko nga nva mu Gombe Education Service omuli amasomero gaffe agagatta ekibiina kya Gombe okuviira ddala ku musingi ogwa Skubidu Daycare Nursery School ali mu Kikajjo ku Lwekatale Gombe Junior School Day and Boarding ogatta ne St Andrew Kagwa Gombe High School wane Kawala omwana mutandikira wano wansi tutandika ku musingi ne tuzimbira ddala tumwa primary level olumalaawo ne tumuyisaamu paka ku high school nkwaliriza nnyo neyanza mukadde wange era nsubira gojja bidde mu bingi naawe njanya okwaliriza wow mwanyinaffe Edith Kayanja kanyo entebe gyatuddemu ekyokutulamu mama waffe yennyini Dr. Pastor mukyala Sekidde naye ono leero yalabiseko mu programu eno ava mu Seroma Christian High School nyabukwaniza program neyanziza nnyo ssebo akakisa kompadde okunkyazaako wano olwaleero ssebo ate n'omukwano gwaffe Samuel Oyata nyagadde dde okuyita Oyota omanyi wano okwota nenga gwe Samuel Oyata gwe nze head teacher wa Seta Junior School Mukono. Okay. Tulina amatabi asatu limu libeera Mbalala nga wali high school eriddako lyawe Mukono formerly St Alex kati nayo
Seta Junior School ye Mukono campus yaffe ne tubeera n'eddala Seta wenyini kumpi ne main campus ya Seta High School tugiyita Seta Junior School Seta campus. Muli ba Luganda Seta High School? Yes. Ne Junior School? Yes, sir. Nkwaniriza nnyo. Yanzo ne sir. Wakoko. Wanje mukadde wa. Oli ogamba nti omwana waayise. Yes, sir. Oba otegeera ki? Okuyita kyeki? Kati ekigambo okuyita abazadde abasinga bakivunula bulala. Si bazadde bokka. Naye kati kyayingira ne mu mitwe gy'abaana. Nti okuyita omwana ateekwa kuba either afunye buna oba first grade. Naye waliwo omwana afunye second grade, third grade, n'atabeera ungraded. Oyo mwana aba ayise kuba abeera ataddemu amaanyi ge n'obusobozi bwe bwonna n'afuna ekyo kyakoze eki kyafunye. Era UNEB nayo nesimbu bulungi nemuwa grade. Buli mwana aweerebbwa grade oyo mwana abeera ayise. Naye eriwa abayita ne basukkuluma ku bannaabwe. Weewaawo baba bayise naye ate baba bayise bulungi nnyo. Naye nono omwana abadde ne grade emuweerebbwa UNEB omwana abeera ayise. Lwakuba nti eriwo abakola ki? Abasukkuluma. Naye okuyita y'omwana aweerebbwa eddaala mwali nga liweerebbwa ekitongole ekikwasaganya ebibuuzo mu Uganda nga kyekya UNEB. Weewaawo. Nolo kyemuva mu Rwanda nnyo okulaba nti mufuna first grade kyenkana zokka. Ekyo kye kisinga actually mu masomero agasinga kati. Buli ssomero lirwana okusindika omwana abeere mu ddaala erisooka. So nno w'eryokubiri n'okusatu abeera ayise. Ate nno weegendereza nti bano abaana abayitira mu ddaala eryokusatu eryokuna bw'omutwala mu by'emikono talabawo n'owoobuna. Bamutegeera bulungi mwangizi waffe. Kaakati nze buli mwana yenna aweerebbwa eddaala lyonna kasita libanga livudde mu UNEB oyo omwana abeera ayise. Weewaawo basoosowaza bano abafunye 4 oba abayitidde mu ddaala erisooka. Naye n'ono omwana ataddemu amaanyi n'afuna eddaala lyonna UNEB lyemuwadde bonna yagwana kuyozaayozebwa oba abeera ayise. Oyata oba Seta. Gwenga omu ku bagunjuzi abaana baffe bana abato obadde mumativu n'ebyavudde ku results zino eza P7 PLE. Yes, sir. Lwakuba ebiseera ebisinga tulinayo essuubi erigamba nti twandiyise okusinga kaawo naye neera ebyavudde tubikiriza era nga tumanyi ddala nti UNEB yakoze omulimu gwayo nefulumya results mu ngeri eyo era tukiriza nti results ezo zaffe. Okay, number 1 kikulu keza watemena kya enne watemena kyakola muyina okukiriza naye muli mutula oyinamu mu mutima akekubira n'ogamba nti baatusaliriza. Singa okitunulidde n'otunula naddala results ez'oluzungu zoyinza okugamba kale bw'okola assessment internally olaba ddala nti abaana bano baali bakola bulungi okusinga kaawo. N'olwekyo oyinza okugamba maybe waliwo ekyabaddewo naye okukikomekereza kyonna olabira ddala nti kyekyo. Abalekukera TV ayagala okubeera programu eno nyumyamu naffe mu kusooka wano akozesa simu yange ey'omu ngalo eya MTN 772-15-75 owerezaako message yo gwenga bw'olabe ebyavudde mu bigezo bya P7 oli mumativu nabyo kyekirina okukolebwa. Twatwawulemu programu eno erimu ensonga 3: okuteekateeka abaana okutuuka okukola ebigezo, abaana okukola ebigezo, n'ebigezo okuggwa okunoonya bye balaga. Gwobatwala gw'omu ku masomero ag'amaanyi okuva ku Seroma era mwe mwennyini muyinza okuba nga mwe kimu kubaleega abantu baffe bafube nnyo banoonye obuna musobole okutwala abaana baabwe nga tebatawanye kunoonya kifo. Ekigambo ky'obuna kino obuna n'obutaano kyogerako ki nga gwe omugunjuzi afuna abavudde mu factory ya primary n'obayingiza mu secondary. Neyanziza nnyo ssebo omwanjuzi wa program abatulaba mwenna ku Bukedde TV
mukama waffe yeebazibwe mukama yeebale kubayisa mu mwaka balamusiza nnyo okuva ku Seroma Christian High School gye mpeereza ng'omukulu w'essomero. Omwami ambuuzizza ekibuuzo nti ffe ababakako obuna kubanga ffe abatwala obuna. Weewaawo nga mukulu eyasoose okwogera bw'agambye nti abantu ennaku zino tebayawula kuyita na kusukkuluma. So olw'okuba tebayawula kuyita na kusukkuluma, ababa bayise nga tebasukkulumye tebabalabawo. Okusooka ffe nga amasomero ga private ate tetulinga amasomero ga government. Wabaddewo amasomero ga government agabaddewo overtime. Kati nga amasomero ago ffenna tugamanyi traditional schools masomero ga maanyi gatwala buna butaano. Era mu biseera ebibaddewo emabega amasomero ago gabadde nga ga maanyi nga buli muzadde addukira nnyo mu masomero ago aga traditional schools. Katugambe nga bono gamba nti ngenze Gayaza High School, ngenze Namagunga, ngenze Kisubi, ngenze Buddo, amasomero ago ffenna gye tumanyi agayina alumni emazeewo n'emyaka 10 ng'abantu gye bawuliramu emirembe. Era paka kati era owulira nti 5 ze zigenda mu masomero ago. Naye ebbanga nga bwe lizze litambula twesanze nga private schools nnyingi zijja on board. Naye nze nja kwogera ku Seroma Christian High School kubanga gye nsinga okutegeera kubanga gye nkoleramu. Ffe Seroma Christian High School ate tetugenda gamba mbu 5. Weewaawo ffe tulina enkizo kubanga ate ffe tukolera ku musingi gw'Abakristaayo. Ng'oggyako omwana nti yafunye 5 oyo ajja naye n'aba 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 ffe tubadde tubawa. Kisinziira n'omwana background gy'avuddemu. Ffe omwana bw'afunira 8 n'agufunira Nakasongola n'agufunira Padeero, ffe tuba tulowooza nti omwana oyo mugezi. Actually ffe ku Seroma Christian High School tugaba ne bursary. Yes sir. Lwaki mulowooza Nakasongola alina 8? Yes. Oba 12 asinga wa Kampala mu makkati alina obunabu? Ffe tulowooza nti facilities eziri e Nakasongola ne facilities eziri e Kampala tezifaanagana. Omwana asomedde Padeero sebo abamu tebalina na classes, abamu Bunsen Ban oba whatever bagirabye ng'ekigezo kituuse. Ng'era omwana environment gy'asomeramu bamu basooka kulima ne bagenda ku ssomero. Kati omwana oyo n'abeera ng'akoledde eggulu kubanga ffe tulina ne bursary sebo. Omwana n'abeera n'8 n'abeera n'7 ne tugamba akaana kano akabadde mu Wotton area kajje kasome. Kyesisuubira nti kisobola okubeera mu masomero agali known over a long time ng'abaana babadde bafuna 5. Kubanga aliwo amasomero nga 5 oba tozirina awo kiba kiwedde. Naye ffe ku Seroma Christian High School ffe tubadde tubawa abaana n'owo 4, n'owo 5, n'owo 6, n'owo 7 tulina ne betuweerera ab'obwereere kubanga ffe buli taamu bursary yaffe ebeerako over abaana 10. Abasinga tubajja mu Wotton areas abaali affected by the war. Ne tumanya nti ono omwana ne bw'aba tafunye buno bwe bagamba naye afunye 7, afunye 8, avudde mu district ezo ezeewala n'oyambako ku mwana ono asobole okutambula obulungi. Nga sinakuda ku primary bano ngenda kuddayo ku bukimuli. Bempale nnamba ya simu samwererezeeko message tokuba weerezako message ngisome bulungi wano abanaakuba mujja kukubedda. Bwe mutambudde nga maze okufuna abaana okuba nange bano ne bajja mwina ke mulondoddemu ku mwana oyo yazze n'obuna yazze n'obutaana max z'omwana ozigeraageranya ne kubwakola nga maze okutuuka ku secondary. Neyanzisannyo ssebo. Abatuwuliriza era abatulaba twesanze nti okay ffe omwana bw'ajja ku Seroma n'atugamba ayina 4 tusooka ne tuddayo mu UNEB ne tuweereza message ne tukakasa nti ddala 4 ezo UNEB ye yazigabye. Kubanga omuntu ayinza okujja ne testimonial ng'eraganya n'ogenda n'okebera mu UNEB ng'ate ekulaga 8. Kati nga tetunnabaako kye tukola tugenda ne tulondola ne tumanya 4 zino 4. Naye kye tuzudde waliyo abaana abajja ne 4 naye n'osanga nga talina waali mu class we yabasinga nga talina midyoka naye ng'ali eno wansi. Jjukira ffe abasinga obungi tubasomeseza na bwereere naye ne weesanga ng'omwana tasobola kumaakinga n'omwana ow'omunaana n'amusinga. Kati abazadde abali eyo abakaaba nze nandirowoozezza nti tewandikaabye. Omwana bw'oba badde omusuubiramu 4 n'aleeta 8
omunaana ogwo guyinza okuba guli genuine okusinga ennyo kubanga nze nkirabyeko omwana najja na 9 n'atoopinga class ow'ennya n'omunoonya mu basooka 10 ne liggwayo 2 ne baggwayo 3 nga tolinawo omulabira so kakati wabeerawo ennyo tetuyinza kunenya UNEB kubanga teyinza kubeera wonna naye waliwo ennya mukulu nga ziri fabricated 5 nga si ntuufu ne weesanga 10 oba 8 nga mutuufu omwana bw'aba yeekoledde ekigezo nze ndowooza nti tukkirize Mukama kyaleese abaana tubaweerere tubawe foundation nga bwe tubagumya okusinga bwe tukaba ate ne tubamalamu amaanyi mpozi n'ekirala kye mpulidde nti this time around kubanga ffe aba secondary twakiyitamu luli babadde bamaakinga amasomero nga buli ssomero erinnya lirabika nga bw'onoogamba nti Seta High School eri omwami ono omuntu n'agenda Seta Junior School Seta Campus omumaakingi ng'alaba ku ssomero lya maakinga n'amanya nti kati buno obwana bwe maakinga obusaza bwe Seta Junior School naye UNEB yakyusiza ffe twakiyingiramu dda aba secondary naye bano bakitesitinza ogusooka ennaku emu eyinza okuba evaawo nyinza okuba nga sikirowoozeza bulungi naye omanyi buli ango kyetaaga ne tugitunuulira mu butuufu ku luno aba primary lwe basoose okutesitinga random number ekitegeeza ki kitegeeza nti tewakyali ssomero likola ligezo ne batuuka okumaakinga ebigezo ebyo ng'erinnya ly'essomero lirabikira ku mpapula bakuwa bwinamba kati examiner gyo okumaakinga ye tasobola kutegeera mbu bano baana ba wano nti bano ba Kampala parents nti bano ba Seta Junior School nti bano ba Gombe ye amaakinga bumaakinzi talina waalaba random number y'essomero ekisooka buli paper ne subject erina random number ndala kati tewakyali bino nti Seta yono mu bamaakinge nga mubategedde nti bano beseeta ffe aba secondary system already tugirimu aba primary akazito bakayingidde ku luno kakati generally you would understand siyinza kugamba nti tewali buzibu bwatuuseewo ssebo siyinza kyogera naye n'enkyukakyuka bwejja nga bw'ogimanyi tejja nga nnyangu kubanga random numbers zino nazo tezaabadde nnyangu kati abantu ne beebuuza kijja kitya essomero ery'amaanyi nga Kampala parents okubeera ng'ennya za kunoonya essomero nga City parents essomero nga Green Hill then n'osanga essomero ly'omukyalo nga bw'ogambye Kakooge nga bo basimbye obuna kati awo we twebuuliza naffe ffennyini tetwamaakinze naye abazadde kye balina okumanya n'ekintu kino ekya random number kirina engeri gye kyatebolinza amasomero ng'oli amaakinga bumaakinze amazima agali mu bantu gali nti abasinga mubba ebigezo bakwata bukwasibwa okutte omanti batamukwata n'ensonga nyingi eziweebwa nti mmwe abakulu b'amasomero ga primary naga secondary nagonna buli level nti mubba ebigezo kale no kizibu nnyo kyogera nti ye oba nedda naye waliwo kiwuliddeko nti waliwo okubba ebigezo ekyo kiwulirwa buli kigezo kijja mukadde wange naye nga madamu wakyogedde owa Seroma High School nti buli enkyukakyuka bwejja mu kitundu gisuubire okujja n'embuyaga either yubendiro neeyitako nodda engulu ng'emmuli bw'okakanyalanga omuti ekumenyako ettabi onfulira bulungi kakati UNEB we yaleese akakodyo akaali mu sekendo aka MC namba nti bwe bakusimba empapula paso olabako bulabi kati for instance Gombe Junior 5811 something naye nga muli tutegedde nti maakinga ki somero lino Gombe Junior kati oli yakirina mu bwongo nti essomero gundi lize likola bulungi bw'alaba erinnya ly'essomero ku paso nti ono Gombe Junior baze basimba buna gino emyaka gino gyonna noli maakinga nga nkola ki nga neegendereza so nno ku luno omaakinga ng'amaakinga essomero ery'omukyalo totegedde toyina kulu yonna nti kati paaso gyenkutte evudde wano ojja kugolola nga toyina kyoyina mu bwongo ke kakodyo UNEB ke yakozesezza so njagala kwegatta ku mwogezi munnange okutegeeza abazadde n'eggwanga lyonna
kiriza effort omwana Max zabamuwadde nti zezo kakati gwe following omwana ono ddala omunaana gwe yafunye bwe gubanga ddala gwabadde genuine nga gwa UNEB anaafuna 848 ku O level yabaayo bwe kijja ku A level anaavaayo n'obubonero 20 ontegeera bulungi wanaagenda ku university ontegeera bulungi kakati tuleme kusooka ku blaminga UNEB tusooke kutunuulira system eyazze eno kyekwekudde kituufu nti abantu gye baamaakinganga nga balaba kumanya g'amasomero namanya nti ho kenkutte ku paaso ya Gombe Junior nina okuba nga ndi mwegendereza buli mwana ne mumaakinga nkole ki nga neegendereza naye kati wano oba okutte Gombe Junior oba okutte State Parents oba okutte Green Hill tojja kumanya ogolola bugolozi kwegamba wali bachifu aba UNEB ne bakola judgment yaabwe okusinzira ku ranking nebeera neutral ontegeera bulungi kati ekiva muli kizuulibwa computer nti MC number gundi ye Green Hill nga ranking yabadde neemu n'essomero lyoyogeddeko eryawa ery'omukyalo nga grading yeki yemu ogenda okuvaayo nga ak'omukyalo kalina makis ezikola ki ezisinga ezono okakasa nti ddagala weeryawo waliwo eddagala awo kuba tunoonya solutions mweka nyini bwe bifa bifiiramu mmwe naye nga bwetwogeddeko edda twakizudde dda nti essomero is a business business like the business yanjawulo manyi nanyini bakola ne baga tole business ninga business yanjawulo ngokola eddwaliro business ne business yanjawulo ngokola olupapula lw'amawulire oba TVN eyabukedde it's a business ne business yanjawulo tusobola genda full throttle tigwe ononya sente zobagwe mulimu n'essomero business ne business yakuyitibwa kembadde mpikapika abaana bano mu primary Mamba somesa mwapika mwana primary pakuba 10 bamupika sawa kumbakera kumacha sawa 12 baso amulumula mubatika kati awe bave njawulo mona kakendeze ti omwana w'ekyalo onakeera n'alima n'asoma n'agenda kusawa nga 10 n'afuluma n'asamba kapiira obwongo ne bubikuka owo wamukezeza 11 kugenda wa kusomero kati yazukuse sawa meka si 10 kitundu yazukuse 10 kitundu mu motoka omuvuga asumagira ogenda kumutuusa mu class morning prep abamba bawa homework agenda kudda ku ssomero teyamumaliriza nga ino mukolerako ne mu class wasumagira teacher akeere mu class balina morning prep tanamumaliriza ne bamwongera morning work ampulira bulungi bali bona ku ssomero era musanga kyakola homework ageze bw'omuntu na ku ssomero saawa 11 omusanga ayi homework w'olwo lunaku agezaako catching up by time okudde ewaka gyamu akukutte atuuse waka saawa 3 kitundu saawa nya atule ku dining mu kifo ekyokulya emmere akola ki homework bwasumagira oluusi tamukola yekka n'abuuza omuzadde wakivaamu dda dadi nina ekibuuzo ABC bazadde bagwa nakikola ki kati abazadde bagwa homework kakati omuzadde n'amuwa ansa yezaalowooza nti ki zezo kuzzaayo ku ssomero nga ki nti bangalo sifula naye bwe mukitunulira kiva ku ki kunze kirabika nti embeera y'obudde mu ggwanga lyaffe nalyo likyuse abazadde edda bali bagenda kukola kusaawa nga 2 ne bavayo saawa 10 naye olwaleero omuzadde ateekwa okubeera mu ofiisi ye kusaawa nga 11 12 alyoka atandika okukola ki okukola ng'anoonya kaki kasukaali kati olwo nga talina gwalekeraani omwana kati awo naafuna ki solution ng'alowooza essomero lijja okumuyamba kwe kukeeza ki omwana nga ye tamanyi nti akola ki atulugunya omwana bw'asoma mu mbeera bw'etyo oluusi takola bulungi kale abasomesa bagezaako ne bapampinga naye omwana naye atuuka gy'akoma n'agamba bannange sikyasobola kukola ki okutwalamu ebyo okuyingiza bye bansomesa kati ne kuvaako obutakola obulungi nakuno bwetwalire seruga amazima googerwe omulundi guno enkola yakoleddwa bagezezzaako okudda ebigezo babye nnyo naye ne balimu okwoutsmarting abascout
ne babalemesa n'olwekyo bagume bakulu b'amasomero marks zibeere bwe zityo. Commercialization of education has doomed this country. David Asinzide Masaka. Weebale kuweereza Mwami Sseruga Matovu. Njagala kubuuza omwami wa Gombe nti nga bw'agambye nti buli mwana gwe bawadde grade akifaanyi nti ayise owa 4th grade aba Gombe bamutwala Fred Asinzide Nasana. Soko muddemu oyo. Kakati bwana Fred weebale nnyo ekibuuzo ssebo. Kakati omwana wa 4th grade njagala okusooka nga sinamukkirizisa nti ku Gombe tumutwala. Njagala buli muzadde afune obudde ategeere omwana we. Eriyo abazadde abatategeera baana baabwe. Omwana n'amutwala mu ssomero eri mu pika ayite n'ennya. Naye ng'oyo mwana si wa nnya. Ontegeera buli amasiruga. Eriyo omwana gw'otwala mu kiraasi n'omanya nti ddala omwana ono bwe musomesa ngenda mufunamu buna. Bwe musomesa bwe nti wa 4th grade era 4th grade eno nina kugiteekako ki ekigenda kugiboostinga nti bw'aba maathi agaanye omwana ono alina ekirala kyasobola okukola ki okwekolera. Era ensonga lwaki abo abaana ku Gombe mbayina naye nze omwana owa 4th grade simusosola. Ninayo omwana wange mutabani wange muweerako nnyo obujulizi kati ali mu senior 3 yali ng'afuna 4th grade naye bw'aba tali mu jazz band y'essomero banne tebakola ki nga ye main soloist ku gita balukoba wamuzuulo oyo kati oyo twazuula talenti ye nti kati okuboostinga results ze zino musaalizi Trevor agenda kuki ku gita. Eriyo olinga wannanga nzija kuddamu bwana Fred. Kakati nsaba abazadde tusooke tutegeera abaana baffe. Bw'oba tonamutwala mu kiraasi morning work, homework, lunch hour sukuzuula ekitone ky'ekirala ekigenda okuboostinga brain ya mwana wange ono nti newankubadde bagenda kumuwa ku ssomero ne grade bweti ki ekigenda omusobozesa okweyimirizaawo. So kakati nze nga nziramu ekibuuzo oyo mwana nja kumuwa naye nga nsinzira ku kino wammanga nti bwe mba muwadde wa 4th grade kyekirala kye ngenda okumugjamu. So sigenda kumuwa bwe nti muwadde ki kifo section kyendala gyagenda kubeera nga aboostinga mu ssomero asobole okweyima asobole okusamba omupiira yabaaye ennanga asobole ogisuna basketball. Nsonga lwaki package yange eri holistic nti bwe musimba exam nendabanga wa aggregate oba agenda mu grade ey'okuna skill kyendala gye nsobola omusimba. Ontegeera bulungi tunanya kifo onafa azali bono enyinize kaloli yes nga ekitu omukulu w'ekisubi simaaka ekimusabye ekifo ekimutusabye ekifo kiri kintu eki kibu makisi zaabwe zibeze nnya naye era talina mbiri era nnungi sijja zoogera nnyo naye omwana engalo ze ziri soft akola industrial art abyekozesa yekka. So nze ndowooza nti omwana ku makisi ze ng'ate amanye eyo gy'ali naye omwana bwe najja okuleeta eseroma era nga tugende ne maama nga zikiriza omwana tumuleeta era nga nyina ensonga zange ezakweta omwana kitegeeza n'abaana bano tuyisa abagezi oba abafuuka abagezi ba 4 graders nabo beetaaga kunoonyeza ekitone ekirala kyagwamu bwomala okitegeera asobole okuzimbira okwasinga azimbire okwasingekaawo naye omuntu gwe mwaleetaaze abasekendule bakikola oba bw'oleese bw'omuleeta bw'omuwadde bw'alemwa n'alemwa bw'ayita n'ayita n'agenda Mwami Sseruga genda kibuuzo wa Sseruga nga tukomyewo katudde kale sawa.